Oli planned wife. Banaye, mulabe love, si love. Banaye, mulabe love, mufe. Anti mudatinga abasajja abatali mwagala balungi, abatabalabirira, namwe mwagala abakazi abanyirira abatali level zammwe. Ndowooza mwenna mukakasizza fitina abantu gye batuyinako ku lw'obulungi bwaffe. Kati abaana ab'obuwala Katonda be yawa omukisa ng'olabika bulungi, yiiya bwe wejja mu bantu. Omukyalo ono ekimukubya bulungi bwe mwabagamba simanyi tasaana mulenzi. Omusajja alungiwa ebintu ebi, alungiwa nsawo na waya, bintu bibiri. Kasita onywezaako kimu, toyinza kubulwa bw'obeezaawo mukazi. Balaba nnyo nga bw'atagwana mulenzi. Mujjayo history, teri atalina history mu nsi eno. My brother, naawe olina abaakulyako, olina be wayawukana nabo. Ffenna tukkirize nti my namesake Calvin mumuwalana lwa mbooko ya mukazi. Akasajja kalina ekyuma, akasajja kalina embooko ya mukazi, ekyo tekigenda kuvaawo. Kati mukeebuuzeeko kakikola katya? Bwe gaba amaanyi nga gakali mu waya, mukabuuze gye kajja omusongola. Bwe gaba nga amaanyi gakali mu ssente, kabasomeremu nammwe muziteeke mu nsawo, mujja kuyinza abakazi. Hey, naye history simanyi yafumbirwako gundi, buli omu alina past. Gwe tujjeyo ebibyo, basajja n'embuto z'abantu zoggyemu ozimanyi. Naye byonna bino ebibeerawo bibakakasa obukyafu bwe tulina ku mitima eri obulungi bw'abantu. Tebulaba nze omwana omuwala nga Katonda yakuwa olabika bulungi, tewandyejjeeyo nnyo mu kamera aga Katonda mu ggulu. Omwana omuwala bw'abeera wadde omulungi ku kyalo, tomanya mpalana gyeva eri bino ebikazi ebyadiba, eri bino ebikazi Katonda bye yatonda nga yeebase, eri bino ebikazi bikyabulaakuuta. Muli ku mwana wa munnammwe muwalana, mwenga mwabula abawasa, Wadde abakiina. Wama my brother Calvin, gwe nyweza kintu kyo. Tewali tabu, gwe kasita obeera ape. Calvin, kuuta kintu kyo. Saawa eno akati gwakalina kati muddangayo nammwe mulungi we. Naye maama mulina obukyayi nkuba basinga omukazi mulungi. Era Calvin bwamuta, bangi abaagala era okumukwata. Kati muba history mumugjawa, bamumugjawa, bamumuteekawa. Buli omu alina history mu nsi eno. Gwe gwolina yeyajjako embuzi yo. Buli lwolaba nga omukazi omulungi nga naye munda mugwe olaba ku bwavu ne ku mbeera yo, omukazi oyo yandibadde akwagalako ki? Oyinza okuba nga toyagala kitugamba in public, but omanyi lwaki waali awo. Si kuba nti gwe weesobola, oba si kuba nti gwe oli wa kitalo nnyo, nedda. Just mu kiseera kino gwasobola okugumira ebizibu bye. Buli lwolaba nga omukazi omulungi ennyo kaalala kookomya amaaso, omukazi we ye mulungi nga yeewaddeyo okugenda naawe, musajja watte akyeyiiya obulamu, noonya mmere ya leero. So emirundi egisinga sibeera nnyo excited. Ntunuulira background y'omwana nemmanya. Kati olaba ebifaananyi ovaayo ng'omwana olwedde single mother, yazaala dda, which means obulamu bwe yatandika obwonoona nga muto. Kati basajja batono nnyo abatalina bakazi ayinza okukkiriza amuwase ng'ate afiitinga mu myaka gye. Kati mukazi wattu abeera mu kuyaggayagga in a way ng'anoonya omusajja oyo omuvubuka omuto ayinza okukkiriza omwagala n'abaana be be yazaala emabega, ate nga wa myaka gye, kubanga gyekiri nga awulira tayagala kufuuka second wife, tayagala kubeera na sugar daddy, ng'agala omuvubuka w'emyaka gye. So wali muvubuka wa myaka gye mu kiseera ekyo yali asobola okumugumira, era n'okitegeerako nti yazaalako, alina obufumbo bwe yafumbirwa, bwe yafumbirwamu, ate n'akikola bwe kiti. Ekyokubiri, taliiwo mu kubanga akwagala nnyo, aliwo kubanga ayagala kuprovinga relationship eri gye wamujja nti eno tebijja kgaana. Tokategedde, muli mu relationship, kyova olaba yakkiriza omuteeke mu matala mu buli kimu. Takola nti omwagala nnyo, ye ayagala kulumya eri gye yava. Ye kyagala okuprovinga kubanga famire yamuvuma, omusajja n'akwanjula, omusajja akyala n'okukyala muwala gwe, era kikwasa n'ennaku eza n'okusanga ne famire ye yamukyawe okubanga yagenda naawe. Kati ngengeri yokka y'okuprovingamu famire ye kwe kukola ebyo byemukola ku media. Tokozesa that chance okukkakkanya n'okulinnya ku basajja banno, because gwe gwolaba ng'omupya eri amulabanga ex we. Nzikiririza mu bakazi okukyuka. Omukazi asobola okukyuka, naye kkiriza akyuke munda mu ggwe, okkirize balala bakuvume lwaki wasa omukazi bwati, gwosigale ng'omanyi nti mukazi wange yakyuka. So si kuprovinga community media, tosobola giprovinga, muto wange. You cannot, you cannot, you cannot. Tugende mpola, ensi togiteekako nnyo maanyi, ensi teyeetaaga maanyi bambi. Mukazi w'omulungi batandise okujja ebyayita byonna. Teri muntu ayanguwa kukeetebwa, teri mukazi atagala. Abakazi abasinga tebagala nnyo okusaaga. Omukazi agala okusaaga naye tagala kisukke. Kati bwayogedde ekigambo ng'obiyita bya kusaaga, naye kati bivudde mu kusaaga. Mukazi wattu kati mufeelingsa small. Kubanga alina ka status ke kabadde azimbe, muyinza olowooza kiwala kiti ekitazaalangako era ekitafumbirwangako. Kati omu feelings za small, olw'omwaga omunene n'okutijja okwekisiro.